Munisipali ya Kira erimu abantu basoba mu mitwalo ataano wabula batuuse okufuna sente z'emiruka ziteeza PDA gavumenti ebawadde obukadde 45. Kino kitabudde mmeeya wa munisipaali eno Ssaalongo Julius Mutebi n'ategeeza nti munisipaali ye bagisedde sente bw'ogeraageranya n'eziweereddwa munisipaali endala. Embeera y'abantu aba bulijjo mu kitundu ekyo eky'abantu 17 miliyoni 10 tezirina nnyo kye ziyinza kukola. Naye tukkiriza nti y'entandikwa era twebaza wane waffe teri mukozi wa gavumenti yeetabye mu kubeera nti afuna sente ezo so nga ne bannaffe ab'ebyobufuzi nabo yadde nga tebagaanibwa mu mateeka twagamba nedda sente ezo katuzirekera abantu baffe bambi bagende zibayambi beyongera okwekulaakulanya n'olwekyo ono asabye gavumenti ebongere sente kuba omuwendo gw'abantu alina mungi nga tetulema kwongera kubira gavumenti mulanga nti parish model mu bitundu bino ebya abani oba ebyebibuga omuli abantu abangi ennyo n'emiruka emitono ennyo oboli awo siye mode nungi okubeera nga ekulaakulanya abantu b'ebitundu. Kinajjukirwa nti sente z'emiruka zatuuka mu bitundu ku nkomerero ya ssabbiiti ewedde kati nga b'abatuuze b'ekkira bwe bawulidde nti zatuuse kwe kuzambalira ku mugongo ng'enswa betuukireyo kakasa kino bafunye essanyu oluvannyuma lwa Mmeeya Julius Mutebi okubakakasa nti akasente katuuse dda ku akawunta newankubadde katono. Sente tuzijja mu malundi bbanga era nga tuyita mu gavumenti ya Uganda. Naye mutuyambe mutwogerereko n'abantu abalina ettaka erikwata ku luguudo kuba tetulina sente za compensation oba za kukola ki za kubaliyirira naye ng'oluguudo lwo lujja kufuula ate kira era ekintu ekirala nga lwegasse ku luno oluva ekasanga ti okudde kyali wajja. Amyuka town kiraka wakira pade kakumba asabye abaweereddwa sente obuteyawulayawula bakolere wamu basobole okukulaakulana. Ye Hanifa Kasule, senior CDO wa Kira Munisipaali, agambye nti mu 2022 balina okufuna obukadde 12 nga buli muluka. Gwali gwa kufuna 17 wabula emiruka egimu tegyafuna. Ono ategeezezza nti ku luno bawaliriddwa obukadde 45 nga zigabanyiziddwa mu bantu 458 ku bantu abasoba mu 500. Ng'era zonna zonna twazigabye. Tewali ne wadde n'ekikumi ku gavumenti ze yatuwa ze twasigazza twagabye abantu individuals abagenda okufuna sente zino bali 458 ng'omuluka gw'ekimwanyi gulina abantu 83 omuluka gw'ekira gulina abantu 76 abagenda okufuna kireka abantu 75 Chaiwajala abantu 75 Shirinya eina abantu 71 abagenda kufuna nga individuals ne groups 2. Mweno program tuina provisions 2 omuntu asobola okufuna nga individual n'asaba nga kinomo era tukirizibwa mu sente oba ne group bayinza okugamba ffe sente tuzaagala kuziteeka mu project bweti tulima butiko bwekirinya eno tuina yaba obutiko kinajjukirwa nti gavumenti ng'ereeta enteekateeka eno eya PDM yategeeza nti sente za kugaba bassente b'ebyalo kuba be bamanyi abantu baabwe wabula bukya sente zino zitandika kugabwa tewali ssentebe wa LC n'omu eyali azirabyeko. Okulaba nga nfunye sente zino okutandika okugenda okubanga neekulaakulanya n'ekirala nti nsanyuka nnyo nga bannange bakola ki bannange bafunye sente era nebaza gavumenti olw'okuba ku mukono waaki omuntu owa wansi kubanga tusiimye nnyo era tusanyuka nnyo ne bannaffe batugatteko kubanga bali bamanyi tebiriyo naye nga gye sente bwe ziri ku akawunti.